Okay, Uganda lifestyle kwetu sinzira kubanga tuwaweleza. Mwebale nyo kubanga mtu kubera je musinzira mikono jange. Muli mutya. Kansubire muli bulungi byemkwasaganya biri bitya je muli yonna. Kawanda Darina's Hotel muli mutya. M&S Kawanda Property Consultants namba muli mutya. Tutunda mataka we Kawanda tuba nago. Kakati unakule gulo tuwabade kune story yabade ya mwana mlenzo ono yeyita Abdul Nsereko. Nenga amanyage amanyaga matufu ye Senyonjo Francis. Onakule gule ya fulumi ya badenti. Bage na mdieni ye kuruli kumande. Deni ye stadirisa suwezi fuluma. Ngazira ambikira dala. Ndiyo mwano no simu ganda wa Abdul Nsereko. Wakusenzi la kumisa wachi ya tunyonyo dia tugamenti. Gwokubeda mganda wa mtu nga bake bedezi baita Y chromosomes ne X chromosomes. Zezibela mosai guwa mtu. At least kubu tafali buo buino kumanga buma achinga. Wachi di percentage ina kubira ntono nyo iyo obutamachinga onakule gulu kubona omwana bakebede chromosomes abiri mwem chaganze okuzuliwa ngo obutafali 14 tebufanaganira ko ddala no bwansereko Muhammad kiba kitegeza nti MP si muganda wono omulenzi gwe bayita Abdul Nsereko. Abdul Nsereko mu interview yatugamba ko juzi ejjonga njoga ne still one on one ndi mama we yafa era mama we taliyo nenge ndo chimubuza nga chimanyi ndi mama we jali okusa kubina ulira kebabega. Nina yunga ya nukwa kasati mamwe itakula chii. Kati gulo wafu dao. Tuwa genze kachindu ezigoti. Mitiana rodi. Obotu sene mitiana anduza. Mitiana nukiria we kachindu ezigoti wachamila wawo. Jituwa sanza maka. Gaba noji baba zara. Ni mama we. Omchala mulia mula we. Omchala mdu gavoyo. Omkado yobambi. Ngamula denyo. Alibu vi. Isawe naeza nukula chii. Nukufa. Tuwa tu seo bambi. Jaja omwane ya zilisa nukuzirika kurebio. Ebya badde atuwa genze banji nyo okwa badde convoy za police okwa badde bana maulire okwa badde family ya Nsereko okwa badde family yo mwana buna baagoberedde to make sure anti ba clarifyinga mvuka cha badde ayogera ati mamoya fa era kawabuze kati mvuka atuyiseyo se batubuze naye munange baganda bene bagama mvuka ababuza wano wakola chi wano wasinzira tubachami paka tutuke waka omchala yego mulaba so bintu bizibwe byenseno atungaono nye byenfuna. People are ready. Okola bwe kimwe kisoboka. Wotukira nokubika mama wo, obera muzibu nnyo. Tukana nokubika nyina naganti yafa. You know, bintu byade byangu edina katona. Nga finally erinya lyo mujyo mukuru Muhammad Nsereko lyaba de cleaned out okubanga lyajidwa mbino. Yo mvubuka yasigala simu mativu agamba nti ayagala bamukebere ne Abdul Nsereko tata wa Muhammad Nsereko. Gweje siwa kunti tata wawe. So biebe biaba deo. Nenga yu mvuke nsamba geleza anyose. Nempi nezivayu. Ah, finally yu mchala gumula wako. Ye mama oyu mvuka. Ebya dala. Nga sibi alwari. Omvuko ya jewa ya gendo wa pastor Iga. Kuchach. Na gendo wako ya kwa saganyayo. Azulemu familia. Era Iga na kule mbele bintu ebyo. Ukubitu sawa bitu use. So mwami Iga, thank you so much for that work. Ate katikali kyade kivudde nga kigina kutirinya lyomukulu naye wakiriko lyalongoose Uganda lifestyle nkola ne Edgar Wickliffe sali ku kamera mwobwo nyo kubanga mutugoberera veyo kubanze kyennoonya noonya bukakafu na ki na mazima kati abana abazze nga baganda bo mwagenze ku DNA yabadde yagulo mwakabedde musayi gwa nnaani ekyanaye wunyisizza mudoboozi lya mukulu Nsereko na byonna ebiriwo abantu babitegeera yagamba tugende ku DNA. DNA baleeta omukyalo oli eyalabika ku TV nti senga wange